okunyoma obunafusi emitima emibi okulowooza nti mujanga kutta bitone by'abantu obutaagaliza bye bisudde gavumenti ye NRM era NRM muli bubi nnyo mbalabye muzinze mikono mulowooza eggwanga likyali ku bigenerationi byammwe ebikadde nga bwebabbanga muwogo nga muli eruweero nga muli mu nsiko nze neewuunya gavumenti eno gavumenti eyina ssente gavumenti eyina obuyinza naye neremu okujja abantu abanaku mu mbeera embi gye balimu mulese operation owe decoration simanyi munaadisi simanyi village parish model buli kye mukwatako kyongera bongezi kuleka bantu mu bwavu n'obatunuulira nga bonna tebalina strategy ejja ggwanga mu bwavu tebalina strategy ejja ggwanga mu dubiri erimu bali mu kufijitinga kye basanga kye beekwatako pulezidenti Museveni nkulabula ogenda genda n'abo abalaalo baabatulira empapula z'abantu ababalowooza nti bo tebagambwako olw'okuba bayina emmundu batemu olw'okuba bona oboogerako batiisatiisa na kusibwa intimidation egenda tuuka ekiseera nga tekyasobola kukwangakanga bantu ate mmwe abeeniale mu kye mutamanyi nti generation ejja egenda kuba mbi ate okusinga eno eyaffe ey'ababajjo era mbasaasira nnyo okulaba nti temumanyi kubala bya bufuzi nti omwana okuva ku myaka 13 emyaka 14 15 16 17 18 26 agenda kulonda eyo force ejja kuba uncontrolled era njagala mbabuulire ekigambo kimu bwe muba temukutte bannansi kubajja mu mbeera mbi gye balimu kubajja mu bwavu bubaluma nga temweggyeemu kulya nguzi nga temweggyeemu bubbi ndayira gavumenti yammwe ekoma ku kisanja kino ze njogera nga nnabbi mwandabye mulabye amaanyi ga bbajjo ŋŋamba mugambe Bobi Wine agenda n'akyankalanya Bobi Wine nze namugambye n'azuukusa obwongo era mwe bya people power ebinsanze ne munneebaze ne mumpa ssente mwebale n'obusente mumpa butono badde sikolera ssente kubanga musajja wammwe abadde yeebase omuntu ali mu kuvuganya gavumenti eyeebaka akola ebyo gavumenti n'ezuukuka mulabye abaana b'erira abaana b'embale mulabye nti bajjo amude teacher and the professor of your principal because principal wammwe mubadde mumufudde katonda nze mwevayo ne mugambako n'azuukuka ng'adda waggulu ng'akunamya gavumenti kubanga abantu ngaffe babajjo mu revolutioni zonna zaalimu mwabala be sudaani mwabala be egypti mwabala be libya mwabalaba mu nsi zonna nti mwalinga mwetaaga mba whistleblower ababasyamula ne babazuukusa obwongo nze bwe neeyita purofessa mbasirimbye buuza amaanyi gange buli anyuma amaanyi gabajjo gabuuze Kyagulanyi bweyeebaka bwati alota Kyagulanyi kubanga katuna yateekako amafuta agoogera amazima agatatya kufa bano abalaalo ba Museveni bagenda okugenda nabo bali babeewuunaganya kubanga bo omulimu gwenyale mwogw'omumutwe kutta talenti kutyoboola bantu kulowooza nti abaganda bakozi baabwe mwafuna abasajja ab'amaanyi balonadi mayinja mulowooza mwabata bali eyo mwabasuula bamukwano wange bamasajja mivule temukyabafaako muliwo bubenzi kutta busitale naddala ng'abaganda mwe abaganda mutuyita toyi mutuyita kondomu naye nze mbabuulira ekigambo kino bwe muba mulemedde okusolovinga ebizibu by'eggwanga Uganda population ejja egenda kulayizinga apu ebeegobere mwabejje mu buyinza reason that mulina omululu muli babbi temwagaliza mwemweka balina ozimba ebizimbe mwemweka balina okubeera ne ssente abaana mwe balina osomera amasomero g'ebbeeyi abanaku mubeerabidde muli mu kubalowooza temundu yebafuga ne my friend president Museveni jjukiramu mu 86 nga tonawamba obote emundu obote yamusinga amaanyi amini emundu yamusinga abantu basinga emundu amaanyi ono bannaluwero bwe baakuleeta naye abaana b'abalwanyi beegomba n'okulya ku kyennyanja nga n'ebyennyanja mugenda biguza bakyayina mwalese n'ekiteeso ekitunda empuuta z'abantu nze nkubuulira bintu ebigenda okujja ku pulezidenti Museveni musolo mungi miwendo gy'amafuta mingi obwavu bungi obwongo bonna babujje mu kusolovinga ebizibu ebituluma babuziza ku Bobi Wine tiyagasi ekaakubya aluwa oba akubya erira oba eyandikubya embaale amala okujja abantu b'omu kitundu ekyo mu bwavu naye muli bize buli ayogerako ne bamukanga buli ayogerako ne mugana tujja kusiba mutusibe mututte bali neggwanga lyammwe amini teyalireka obote teyalireka waliwo ataalireke ffe tuli bannayuganda muli baddembe okututta mwagala abantu babafukaamirire bw'otobasiiza bw'otobakomba bigere bw'otobeegayirira toyambwa olaba mubba eyo gavumenti yababbi olaba mubba babbajjo olaba nnaku bekona kamudiini
Ola wanakubaruwa. Mamulu wa zarochi nseba chaya. Nseba chaya ni wa mululu. Atemba na hirida. Bamute atereze. Bamute atereze nsi. Temugenda kudamu. Kufuna tutumu. Ya tutumu tabadifuna weba atiyo. Muzi nze mikono. Muga tuja koze sebi ganda. Bebi masikini. Bebi nonyobu sete. Nenda abaganda baga lobu iza. Nene mkusizu na mvidi yeno. Line guango terena. Tribe ndazi ino chukwatamu, omuganda ino chukwatamu etano, omusoka chukwatamu etano, omuchore chukwatamu etano, omululu chukwatamu etano, omulugwara chukwatamu etano, omuchopa chukwatamu etano, omukaramoja chukwatamu etano, tshide, nadrigiri ndazi uwebu inza wabuoma, namu baba joge kunga ya mujoka na wanga amalala, kubanga muitirize joko. Mwitirize joko, esi mjita ya mwe. Zekiru njibaja yogera bino. Ense manyingo musajja yogera mazima. Principal wame wakole vichamu nga moge lako. Museveni wame wakole vichamu nga moge lako. Dokita besike wakole vichamu nga moge lako. Ense mpita mnanyi ni kogera mazima. Neno tunurila masajja bali comfortable. Bali ma office. Eni alemu, mulimu mwadi jibaita busy for nothing. Tamuleje mwiza kureta kuyamba manansi. Kubanga jisokate mwagala bantu. Muba koze sabu koze saa. Muliba yuza. Chofura ngafi babaji ya remitwe jayonka. No wanu kani employasi. Temusomura tuko sa togera vine vigambo. Kubanga we were created to enlighten the country and the world at large and to change our nation as we the citizens of Uganda. Era mwaba gawacha mkana gagabina bina. Gaba yuza. Kati okulonda kwagwa mulo uzate mweta agebantu abantu mweta ni kapo nana bomu haba sura okuleka febabajo esibe ya gara febabajo tumela oku manji gabantu singa si manji gabantu wa wansi doza singa na femuatu tada singa muatu sibada singa muatu wadobu tuwa nekura manji gaba katonda na manji gabantu wa wansi gegatu beza wo mwe mulo uza familia za mwezo kaze zino kende South Africa familia za mwezo kaze zino kusema na masome na marungi mwaba ino kuzimba apartmenti mwaba ino kuzimba vizimbe kasa mkabi na evi suma sema nye evi suma bana Uganda kamba mudile echidwa chikido kujako President Museveni omusolo omungi obwafu omungi abana masome na mabi amalwari na mabi especially tribalism. Watu wati la nochi waitate kiniko know how. Walo chi waitate kiniko know who. Inti wato inakomanyimu government. Babato wali wanyindo mpamfu. Omulimu wa kukufu na boba mukazi omulagaba bitundu vya chama. Boba nga ulimusajja inakubana sente monsao. Nedara linogwanga chile tulimu. Nogende mulago na sanzo mwane mulagonga ngezo kuraba segirinya. Nga akute vienda wati. Nga waga le mituwale sato kumujia njaba. Nenguwate mituwale taro na ijimuwa. Mamulo uzabana baba na kwa bafe mulagaba mwete bafe. Mamulo zoro kwa muinobu mundu, Gaddafi ya ine mundu meka, kaya zireka. Mwachi na mwela kule mbeze wa Afrika. Mwachi na mwela kusobiza haba na mwe. Mwachi mwela uza mwela katonda wa semba yo kuseno. Mwachi mwela uza anti guanga li ina kubali ya mwe. Mwachi mwela uza anti, nangobo ina family. No muna kono, waba ina family. Nola baba na wasaja wabi ya sendeze guanga. Balo, guanga balifuganga bivuru. Sende bagena kwato mwumbi insambu. Sima nyobu mwumbi chinaneba mteke mu e-concerti. Ngani wanyini e-concerti baji babako. Amantu wa mwulu kare. Awasembe ilo mkulu. Bagenda zega vila mbakore bivuru. Yene Uganda jetuli mu. Nenga sendeze mwone na mwaga agantu. Omwana limulaga kutebye ndambu mwumbi teka mu music. Sima nyobu mwumbi atano. Obumbi obuteleza regioni za Uganda zona. Mamuni muteka mwivuru. Olokuwa akakundika mwekabi. Mwaga kuzika bana mwerire. Mama ba nanyini nsi katonda biya wasete nine guanga liafa babi waini bwevanga yune kugamba ko kona angabu okoze silidamu kugamba ko katika wakenze rio naruwa wenademo kufumangu manyandi mweze mampu nilobu sungu product ya fejetuazi mbange kwa temugamba atindi mularu bulichenko na mbanchi tegera babi waini uruwa waguruze mbamu sanyufu kubanga mkweze na mtu magomu bi tasumula kuchawa mukasa na yachi manyi budi waba yewa kabu wati aga mukasa anchawa wachi budi waba yewa kabu wati aga mukasa anchawa wachi wera babi wato na uza atinache kwa gaza na wali fuka president nisumula ukume na unenja kano uzu kuke obere aktivu otasaba naku budi ronye nyaka bazi mbe dwarilo budi ronye nyaka bazi mbe ngudo budi ronye nyaka wako na masomeno uza chembang kwa gaza cho kapu kumawa na basaje tebagala guanga wako nila kupulesha. Chakula kama kena kuata sinema zeko mwisi wanyo mwisi kwa sati wa roo kwa kwa imba.
Naba sulusa wana avaye ni wakulanga kwenye naba sulusa wabafako. Aba sawa wana avaye ni wakulanga Bobi Wine na wabafako. Aba maji wana avaye ni wakulanga kwenye wabafako. Binobia kwefako. Uganda yafuka ya kwefako. The watch ali equality. The watch ali economic regional balances. The watch ali specialization. Wali watakini kono hu. Na tribalism na nepotism. Bana basajja batujoze. Na likoze video eno nga mpamvu. Kanji komye wano. Kubanga video mpamvu tezirabika. Mwabale kulaba nga video za bajjo. Na kuteka byenjogera mu nkola. Mubuza ku Bobi Wine. Tibajjo buli kyenjogera. Ensi yonna ekifuna. Bwe ndifa gye mulijjukira abali babajjukira. Abaana bange. Mikwano gyange mwenna. Mugende mutambuze enjiri yokulanga tunule gwanga ngaba ba nationalistiki shakateke gwanga lyaffe ku mutima tuwa abantu abakulu ebitiibwa twekuume COVID twekuume sirimu abagabo obutwa mugabe mwabakuba abantu abasasi mukube nena mwesite mujja kugikungula muyine mundu muyina sente muli baamaanyi nena mwe mujja kufa ngobote na amini na ababireka bonna bagaddafi basadamu bonna ababireka si mwabasose abatubonya.